Akulira akakiiko akalwanyisa enguzi n'obulyake mu maka g'obwa President Lieutenant Kanuna Kalemanga aline poliisi basitukiddemu okunoonyereza ku mivuyo egyali mu pulojekiti y'abakyala mu disitulikiti eya Murata. President mwaka gwa 2010 yakyala mu disitulikiti eyo n'awa abakyala ebyuma ebikuba kasooli bitaano mu magombolola gakola disitulikiti eno. Kyokka eby'embi ery'omubaka wa Parliament Caroline Amali Okao mu kitundu kino pulojekiti yagyeddiza nga takkiriza abakyala ba kitundu kukikozesa okumala emyaka 10. Oluvannyuma lwa President okufuna mawulire nga projekiti gye yali yawa abakyala ba Amlata okwejja mu bwavu bwetakola, yalagira Nakalema okunoonyereza era abakikola bavunaanibwe. His Excellency the President has instructed all of us working for him to ensure that the meals, the 5 meals donated to the women of Amurata district get back to them in the possible time. Leero Nakalema asisinkanye abakulembeze okuva mu disitulikiti ya Murata nga bakulembeddwa RDC Lilian Eyal, More Amera, Judith Achana ne Canon Richard Ogwang okubuuliriza ku byaliwo. Bano basinzidde mu lukiiko olwetabiddwa mu bannamawulire mwe batotoledde Nakalema embeera omubaka Caroline Amali gye yabayisaamu. Whenever we would ask for this grinding mill to be given details about the grinding mill, Karen would not talk to us. The last meeting we had, when we called for the meeting through the canon, she sent to us their husband. Now when I called the meeting of the Women Council with the district leaders, Honorable Amalokai did not tell, she sent the husband, which was very disappointing to the women, to determine the ownership. And this raised a lot of highbrow amongst the women of Amalata. And they kept on knocking our doors. Chairman, what is happening? RDC, what is happening? Our grinding mill is here, but it's not working, and yet we are suffering. Ye Nakalema agumiza nga President watandise okunoonyereza ku project eno. The mills are yours, and His Excellency the President will come to witness that the mills are being handed over to the women. Ronald Kasasa yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV. She's a detective.